Gano ge bayita amawulire agatalinda. Ndi mulwadde lwadde ndoza mundaba. Ndi ku drip naye. Omulimu gwange kuweereza mmwe bannayuganda mu mbeera yonna gye ndimu. Era sirina maanyi googera bulungi. Tulina ttabu egudde mu Uganda. Ebituuse ku muganda waffe Hassan Ndugga. Maze ne mufuna njagala muwere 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 muwere. Hassan Ndugga ebimutuuseeko ttaamu egenda. Maze ne mufuna kuba nsanze ndi mulwadde lwadde mwebale kujja temukuva masimu bambi mulindeko soka tubanyonyole kiri ku muyimbi wa mwetamu egenda Hassan Ndugga omulimu gwange gwa kubawa updates nokubala ga government ine ngeri gyetiddemu gyetandise okutulugunya abantu ndi mulwadde lwadde Hassan Ndugga mufuna ayingira wano mu ddwaliro mwendi naye musabire nnyo Uganda kubanga tisaazo tetukyalina ddembe lyakwogera. Omuntu bw'avaayo n'abulira gavumenti ekituufu kyeyina okukola bamutwalanga mulabe aliira ku nsiko maneja wankubidde essimu ne maneja wuno atuuse wano nze newayo okulwanirira abantu bwe ndi banfudde muli nzijukira ku lwekyo muligamba omuvubuka yalibeerawo mu mbeera embi y'okutiisibwatiisibwa n'okukangibwa kangibwa newayo okulwanirira abantu Hassan Ndugga wuno mufunye ayingira mu dakiika ttaano mwanguwe mwanguwe mulabe ekintu ekiri e Uganda uno mufunye asanzira ku kitanda mu ddwaliro tusindisa abantu ne bamufuna ajja kuba abanyonyola ekituufu ekimuliko byalimu okuva lyakola oluyimba lwebayita ttaamu egenda njagala muwulire omanyinze nga mazima meereere Hassan is a nice song uno mufunye Hassan Ndugga yingira ku mukutu sina manyi googera bulungi ogira oyogera yawayamu n'abantu banayi soko bakube mu akapera bakutegere bulungi yimba muka awo enyimba then ojja banyonyola ekiddako Hassan Uganda kangitenge ne mawanga gaabeeru nandiganyuma nempona olumbe lw'obwavu kanti Uganda eneebyayo bifuuse ebyobulumi ayina yayongerwako akyali omunaku n'osemba nasobola obuleega nga njagala nfuna ensimbi banfuluma wino state council nenjoola ebyange n'ebitwala nga zensaba sikyaziweza kati ndi mwavu mbulo ne sabbuuni gwe naabo kutembeya bakunnemesa konze kanvuga eboda nagigula ku maki olweggulo ne banjoola bazigoba mu kibuga zasusa obungi kati eri ku polisi yannemereyo olw'ensimbi ababooda tulinga abazza emisango mu ggwanga polisi bwekukwata tobulwako kyosasula ne bw'oba n'elementi n'ebisaanyizo wakiri ekusiba ogwa jaketi ennyingi ez'oyambala eyali yeekolera ekibuga bakinnemesa ne balekamu abalalusaako bakateeyamba bagobye abatembeeyi abalalu bali ku mbalaza kyesimanyi n'abalalu bawa emisolo nandigenze mukyale waffe ewaka nene erimira ettaka baalibba kuliko faamu z'abanene tunaddukira waffe gye tunaayima akamere nga ne mulwere ewagazi bakyayina beebeeramula nandize nennyimba naye ebidongo byatabuse temukyali nsimbi osanyusa bantu n'ogenda okutimba bbaana batusasuza ensimbi ebipande okubitimbaera osasula omusolo drive osasula mbutuwogganira ekibuga kyokka nga nennyini kifo era ayagala nsimbi poliisi neero sinabo batusaba ensimbi bayingiza ne baka zibabu okujja okulaba kampuni z'omwenge wano zisasula omusolo batigomya abagunywa abaziremesa okukola negwe gwayikidde bamukwata n'empi n'agabana bakoze ekyamaanyi nnyo tulemesa okukola kawunye musi kigaana ye wano yandize nemukola yona akalala nga kapima amacupa naye ow'eccupa emu mu musiba n'owaana lwaki tebawera kampuni osinga okutigomya abagunywa nandigenze nenjogera ne muzeeyi nnyini ggwanga naye okutuuka gyali olina kuwandiika bbaluwa ebbaluwa ogitwala eyitamu abo b'oloopa be bamusomera iye amaaso takyabiraba ekisinza okuntema Uganda njiddukemu buli bye bakola tusigala mu maziga wano lwe baalonkinga lolekisi mu ggwanga Kenya ali eronkinga ggaali ya mukka lwe baalonkinga obudomola obufukirira ebimuli Rwanda ali eronkinga nnyonyi gyebuze lwaki ebya Uganda byebisemba mundekenze n'ennyumba ebigambo njogedde bingi nnyo olw'obulumi muleke n'ebikomya tibinkubya amasasi olaba battakaweesa atalina byayogera naye nze Hassan alasana ebyekisiru olaba batakirumira naye ate olwonza alasana ebyekisiru olwolwe lumu ku nnyimba zange ezasinzi ttaamu egenda tukusoka tutandike pulogulaamu
munabaleze tamu ebyo omuntu anatero kufaye wonye sense era akola bingi okumya ababaawo yali tatambula imuka bibiye abadde tali osanga yeyongeze enva n'atumya ku baana n'abalabako ne mulowooza nti yawonye musibu lw'enkya naye ziba zituuka mu munaana ogenda omukwatako nga yasiseewo ate wamma basomi munjulire nnyo mu biseera by'okuwummula engolo zibaawo n'omwaka we guba guwumbawumba ebintu biba bingi ebikyukakyuka eka yabwe w'13 osasula kanaana ettooke ly'ebbiri oligula kasanvu kitegeeza na bino ebiri mu Uganda tebitutiisa kuba eno yandibataamu egenda abange bino ebiri mu nsi tebitukanga eno yandibataamu egenda n'alimu obulungi amala nannyuka essaawa y'okumaliriza aba akabala nnyo anti n'alimu obulungi amala nannyuka essaawa y'okumaliriza aba akabala nnyo wano Saddam Hussein nga yakanga nnyo nga buli lusha agezesa emizinga nemukwata ku ttama nti enseggwawo kumbe yali ali ku ttaamu egenda Bin Laden ye n'atukanga n'omulevu gwe nga gukoma eri yayina n'empuku wansi ezitiisa mwattu yali ali ku ttaamu egenda wano yitira yatemula abantu kubanga ye yali omutemu asinga naye we yakolera ettima erisembayo naye yali ali ku ttaamu egenda Idi Amin Dada twamusomako nga bagamba sapatu yaziriisa ne banne wano kibwetera yayokya abantu mwattu yali ali ku ttaamu egenda yandibanga ttaamu egenda Hasani Nduga wa ttaamu egenda asazeeko wano njaga mumubuuza ebibuuzo byonna ayina embeera gy'ayitamu gy'agenda obbannyonnyola mubeereko muwulirize Hasani Nduga sebo jebale nyonyola munnayuganda engeri embeera gy'oyitamu nyonyola omuntu akulaba kati kizibu ki byewafunye kubanga maneja oyo Moso gooli naye Moso abuuza ku bantu naye katono mbalamusizaako mikwano gyange mwenna abaliko essaawa zino abali Uganda abali Bulaya abali Denmark abali wamwene maje muli mbalamusizaako amanya abampita Moswa promoter wa Moswa pro nganze maneja wa Hasani Nduga sofa abali ku zisempita wanted wanga nafe tulimu kweyiya wanga tukula tubeo nga abavubuka naye ate nga tulemesebwa kubanga tukula nga abavubuka amanya gange nze Moswa ne muganda wange Nduga bwe tubeera fenna mbalamusizaako nnyo sebo kale Moso Hasani Nduga muna Uganda yaga kumanya bizibu ki kubanga Moso ankubidde essimu nanga nti muli ku nsiko muyina ebizibu emitano njagala onyonyole muna Uganda akulaba kubanga saawa zino bwofuna obuzibu n'ensi yonna ebenga ekimanyi bwetwe tujja okuwangulaolwa temutya sagala toggwemu maanyi fena fena batunoonya tutambulira mukangibwa kangibwa zonna kunfuna meseji nga bina ezinsuubiza okunzita bwe basazeewo kuba luyimba nga logera kukyusa abantu nga toyingidde situago giyingira ddala n'omutima gumu tujja kuyamba mpola mpola bwe bawina kyoyita mutubuulire toweekweka beera wa mazima nkimanyi gavumenti eno eri ku ttaamu egenda nga bwe wakyogedde njagala onyonyola omuntu akulaba wano mbeera ki eriwo obulamu bwe buyimiridde butya evidensi yoyina era tukuyambe tutya ngaffe abantu naddala ojatandikira ddala ku nze njagala osooke onyonyole ensi ki kyoyitamu kubanga maneja wo yankubidde ku ssimu ku ssaawa bbiri emabega n'angamba nti muli ku nsiko wakamu addukayo musulamu loogi kati njagala onyonyole bannayuganda abakulaba eno peji boogererako mazima meereere kuba peji ya muntu wa wansi peji ya muntu wa bulijjo peji ya kuyamba bantu bali mu struggle bwe ndiba nfudde nange essaawa yonna nyinza okgenda muli nzijukira nti nabeerangawo ku lw'omuntu wa wansi buli muntu yeena yabeeranga mu struggle kati njagala sina maanyi ndi mulwadde lwadde sina maanyi googera Hasani Nduga njagala onyonyole munnayuganda gwani era kikyoyitamu pakati ojja kwogeza ku maanyi gwe kuba gw'oli mulamu okunsinga yenze Hasani Nduga naye embeera gye ndimu sinnungi embeera gye ndimu sinnungi kuba kati mmaze omwezi mulamba nga sikyakola si kuba nti emirimu gibuze naye olw'embeera y'okutiisibwatiisibwa mmaze omwezi mulamba nga sisula waka mbeera ya kuntiisatiisa essaawa zino wondaba nyinza okuba nga n'ekyokulya kyekyo kyompadde olw'ensonga nti negwe wandikisabye oba omutya otya omukubira essimu kuba bazitulakinga naye nga nasooka n'ennyimba oluyimba nzize nyimba ennyimba nyingi naye we nafulumya oluyimba lwa Kampala aganye olw'ennyimbyemu wano ne batandika okuntiisatiisa bankubira amasimu ani yakutumya oyimbye oyimbe ebyo kati ate Bobi Wine yagenda n'akola ekintu n'alipositinga ne balowooza nti ndalabika mpa ku ssente ze bamuwa abazungu kati ne bambeera nga bakimanyi nti nnina abantuma naye ng'ate nze byennyimba bannayuganda bajulizi nnyimba ebyo ebiri ku bantu ebibaluma
zitera kuyimba nti gundi antumye mala kubiraba nenzeramu nenkuba oluyimba kweruli lugamba abantu abakuze muyina okunyuka nali ndi ku bantu balala nnyo nnyimbi ababoda abakaddiye biki ebyo era nirunfukire ekizibu kati nendowooza byakusaaga newe nafulumiza oluyimba tamwegenda nga lwakafuluma audio nzize nfuna okutiisibwatiisibwa waliwo neyampita nammiitinga uyammiitinga ate ngenda okulaba byambuuza si bituufu ne mulimba ndi kamala okufuna wano ka mobile money nzije nembula saakomawo naye nga ndaba alinga omuntu eyali azze okunimbalimba bansange waali kati nze mbeera mu mbeera kati vidiyo bwe yafulumye ate ne bikifuuka ekizibu kuba vidiyo eyo twagikwata naye mazeeko ennaku nga tukyaganya ogitanga manaja akyabitidde ne mugamba manaja toluyimba kuba twalutadde lugende mu bantu twayimbye biruma bantu tetwavumye nga nze sivuma gavumenti wabula nnyimba biruma bantu ebiri mu ggwanga byendaba ebitali bituufu byennyimba nga nkimanyi nti bw'obiyisa mu nnyimba engeri gye siri minisita oba mump mbugenda kutuula nabyo mbugenda kugenda katuuti nkwate fooni njogere mba siina busobozi obwo nensalawo nti bwe mbiyisa mu nnyimba nooza osanga banaategeera ensi kyeyitamu kitegeera naye kati oluyimba lwafuukidde kizibu mmaze ebbanga nga sirinnya waka nkimanyi budde bonna bankwata olw'ebigambo essimu zange nnaziggyako ngiteekamu kati nga nnina kkubira muntu ddakiika eyo ngiggyeko mbeera mpanyisa ebifo kuba nsuzeeko mulogi ebbanga nga nkwasaganmulogiosuzeekumalabbanga kati mmazi nasooka nembeerewanasooka nembeera ewa manaja nga gyensula kati ngenda okulaba ne manaja batandisa okukola ki okumunoonyerezaako batandisa omutiisatiisa nenvaawo nentandika okusula mu loogi kati ebbanga lino nsuze mu loogi ewiikisi zibadde bbiri nenfuna mukwano gwange agamba asani sente togenda zisula jjukira olina okulya olina osula mu loogi kati mwamanyi byatuuka ku mukazi wange mu December baamulongoosa ate mukumujja mu ddwaliro nengwa mu bantu bennalabanga ababbi naye nakizuula oluvannyuma nti byalimu katemba kubanga bajjanga oli azzenga omubbi atwanaganye naffe ate okukkakkana amagye bwe gajja ne poliisi bakwata mukazi wange ne bamusika mu mmotoka bubi nnyo baagala kutwala mmotoka emmotoka naye okuba ti yali yange bagisiika ennamba omukazi bamusika olukindo ne luddamu bakamulongoosa emirundi yena jjukira olina okumujjanjaba tokyakola kubanga ku sho nti ayo nkyogenda ku bivvulu mumanyi bajja kumukwata ate n'abandikuwadde ebivvulu nabo babeera batya okuyiwa ebivvulu byabwe bagamba asani bwe tunaamutimba bagenda tulemesa okukola kuba baalaba ku bya Bobi Wine kati nembeera nga sikyafuna mirimu so nga lulimbadde musajja jja nanyimba ne bampa ensanvu olinaakuwa akakadde akuwadde akamu ekitundu n'obeezaawo famire okuba nina abaana naye kati ndajanira buli muntu yenna ndabawa sikyayina busobozi bubeera mu uganda kumala mwezi mbadde ne puroguraamu eziddukira e rwanda naye nenfuna eyampadde amagezi naŋŋamba e rwanda obanga atadduse mu uganda obanga asigadde mu uganda kubanga rwanda ye uganda bonna bakwatagana neŋŋamba kati ngenda kukola nti era manaja mbadde ŋŋanyina okujja wano naye manaja yaŋŋambye ejja tugende nenzijja ensonga lwaki osobodde okutuukawo oli asani ndogolooza okudduka mu uganda yene basolusoni ya buli kizibu kyolina olooza kubanga olooza tunalwanyisa tuya Museveni ng'odduse mu uganda kubanga saawa zino okudduka mu ggwanga si esolusoni owulira kuba nti tulina okuva jjojjo William Seguya mynetwork is good with a wifi backup bana abatatulaba bulungi simanyi lwaki fe wano tulabika bulungi nasani nduga tumulaba bulungi asani nduga gwe olooza okudduka mu uganda yena basolusoni y'obulamu obwo kubanga ofiira wonawona woba olaze lwaki toguma nosooka nobeerako mu uganda nolaba ekiriwo wadde aliva maaki ewakaawo ogambye abaserikale bakunoonya wafuuka nga bakwekengera nebyo ebikolwa bya gavumenti ya dictator yonna webeenetera okuva mu buyinza kubanga how much are you going to pay him nze munsobera network kirya Museveni mampulira bajo not kirya bajete nebakisimugaa temulikkiriya nze wano wendi netiwaka erikkiriya buli kimu kirikkiriya segirinya muhammad jangu tuyambe njagala tuyambe omwami ono ekimulese wano njagala tuyambe omwami people power njagala tudevelopinga omutima gw'okuyamba abantu ze kenyini ngenda kufuna kyemuyambako ngenda kimuyamba kadizine saawa ayagala okuyamba amuyambe tuve mu bintu by'okujubisanga abantu oba olwofuna obuzibu netubaleka ndi mulwadde lwadde sirina googera bulungi abandaba ndooza mundaba buli wa people power gy'oli tudevelopinga omutima gw'okuyamba bannaffe aba balina kye bakoze mu struggle linet sandra we can't see you bajjo naye lwaki temundaba nze ndaba netiwaka kiriya eddoboozi kiriya ndooza mukyekinge netiwaka zammwe mikwano
mukyekinge network za mukwana kwanga wendi ndi kiriya nnyo voli mukiriya na isiraba but your screaming is showing green ii raji mugate munda tusembereke eri tulabe asa ni nduga musembereke eri katono tuddeko saidi eri manyi ndi kuchitanda wano basazeko ndi kuchitanda wano basazeko ndi kuchitanda wano mulaba abata wano mulaba osangi wano mulaba asa nyonyolo omuntu ekiriwo era tulabe kakati ekitufu okuduka sikye kyandibadde kikulu naye ekinzirusa mu Uganda ngera nsaba buli alina obusobozi bwonna okuduka mu Uganda sikyakola nina famire sikyakola sikyalina we nsobola kuyimbira sikyasula wange waka newe naligenze w'omuntu yenna owange ntyayo kati ngenda kufuuka ate ng'omuntu atali nfuuse muddu mu nsi yange embeera gyendi mu sinungi kati ntebereza mbeerewo bakunoonya olinga eyabbye kugamba sibitegeera maneja moswa oloza munadduka mu Uganda yene ba solution MC Nomani Carlton MC Carlton MC kuba essimu ne MC Nomani tusayire mu mwami ona amagezi Carlton MC nkwagala wano wagwe mundu mmenye scream showing some sina kyakubakolera ngezezaako okulaba nti simanyi mumbulire netiwaaka kiriya abalala mugamba teri kiriya mumbulire ekituufu this start your phone screen is showing green